الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعة ويزيد ما شاء الله ويزيد ما شاء. حديث جتوا سيمبايو نتوغنزي وكلاب الصلاة الضحى كوانغن يصلى مصلي إذا السنة تشاري مشتبه شوغرا كصلاة إذا السنة يصلي الضحى inamu ibigambo biringa bisatu isoka era kazayo obudde twabulaba etandika enjuba ngevudde ekigiro kyefumu nekumanga enjuba esentalinze wakati wegguru kasito imirira nulabanga ekisikirize kyo okirinya mu kyonna oba nosawo boto woti nulabanga ekisikirize kya boto kyonna kitudde muli bwudde wa dhuha bwuddeko object ngekisikize kyonna ekimize kubanga okusooka kiba kikyali mweno obanga kigenda kuddamu kiyite mweno olw'enjuba okutandika okukyuka naye kasita kiba ngekisikirize kyonna kituddemu object yaakyo awo dhuha weekoma etandika enjuba evuddeyo ekigero kyefumu ebigambo bya nabbi sallallahu alayhi wa sallam byonna byakunnyonnyola ekigero kyeffumu nga terinagendako muggo kubanga akafumu kaba katono bwe kati nebakawangako omuggo gwe bakwata kati effumu lyayogerako kekali akuuma mishkas bakata mishkas akali akafumu kubanga nga tekuli muggo arrumhu lyeffumu nga liriko omuggo naye kiyali ategeeza mu haditha eno enjuba ngaevuddeyo ekigero kyeffumu eritanagendako muggo kaba kampi nga bwe twalaba mu kitabu ljanais utiya nabiyi sallallahu alaihi wasallama birajulin katala nafsahu bimashakis falam yusalla alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama bamuleetera maiti y'omwami eyeefumita n'akafumu mashakis jamu mishkas mashakis yefumita nakafumu emirundi mingi neyefumitafumita bwati neyetta falam yusalla alaihi natamusalira sallallahu alaihi wasallam kubanga okwetta zambi mazambi amanene kyenjagaddemu katala nafsahu bimashakis yetta nobufumu yawefumita nadinga nokwefumita paka lwe yafa kati enjuba the ball kubanga enjuba erina mupiira bwe gumala okuvayo eri wansi nga ka distance akali nga ball eweddeyo yonna kenkanankana akafumu ako awo dhuha weetandikira ensonga eyokubiri kulaaka ensonga eyokubiri ku dhuha omuwendo gweraaka esanikana bbiri paka munaana alal asah kyekisinga obutuufu wadde nga waliwo liwayiraga ekkumi n'ebbiri naye omuwendo gweraaka eza dhuha ziri munaana ennyingi ezisembayo okuba ennyingi naam anna nabiya sallallahu alaihi wasallama salla salati dhuha aruba nabi yasalira akanya oluusi ngaayongerako amakulu ye tiyakkanga wansi wa nnya sallallahu alaihi wasallama jukira wamaanyi ye mu imaani fabanafu sala yebbiri ennya zezisembayo wansi ubanafunafu naye zitandika nabbiri yewe yalinga anafu ye ngaasala nnya oluusi ngaayongerako kyabasoote ye haditha eno naam كان رسول الله
وعنها إلى حديث بقية أنها سئلت هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قالت لا إلا أن يجيء من مغيبه. إلا أن يجيء من مغيبه. هاتي بقى مبوزة بيزبي عائشة إنا بيزبانج رضي الله عنها نبي صلى الضحى صلى الله عليه وسلم نبقى أنت ندى وكجاكم غابة سفات. قالت لا إلا أن يجيء من مغيبه وكجاكم غابة تشي سفات يسال عن الضحى أتي لنغا حديث انتوف هاتي حديث يسو سيرازي انتي أيي نيني أتسوميسا تي يسال عن غراكانيا تكاتي لغا انتي تي يسال عن الضحى وكجاكو يريفانغا سفات صلى الله عليه وسلم. Echikulu ino hadithi yategeza nti yajikwata sunna ya dhuha tiyalinga ya deire inati hadithi yategeza okusala kwa nabi sallallahu alaihi wasallam dhuha muhadithin kula ganti yajisalanga deire nifati tujitaga deire kwa nti tulibubi mazambi mubukendevu yene sala ye sala emu fesiwe tusala salo roza bino nebiri makuru nekendera nnyo illa ayaji amin maghibi okujja konga akomyewo ewaka ekigambo ghaib kivamu ghaibu ataliwo makuru nga mazebanga dere nga taliwe waka najja akomawo olonno esala nga salati dhuha naam dam hadith. وعنها أيضا ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى وإني لأسبحها. تويت شاريك حديث يدين عليه اندلا يا عائشة قالت يا رب أقول لك نور منك النبي صلى الضحى نيا جسارة سبحة الضحى إيش قام السبحة ولسي جانا اشتكيز الصلاة سبحة الضحى يعني صلاة الضحى. إيش قام بالسبحة مقرآن تسبيح مقرآن محاديث روسي جانج اشتغي زاتي الصلاة. فسبحان الله حين تمسون وحين تسبحون يعني فسبحان الله حين تمسون وحين تسبحون اشتغي زمك سالة صلاة حين تصبحون وما جاء لصلاة الصبح أتكذا مكسالة السالة كانت عائشة لزي أنت سالة بكو نبي صلى الله عليه وسلم سامر أكون غسالة الضحى ننزل جسالة وكبانغة تيامولة با تشجع وكبان نبي يا جسالة كبانغة سي بعد زونا نبي زيكولة صلى الله عليه وسلم تباس ولا بنوم ملاب katata disiri jaso satu gwe nabi asalangira kanya iza subu iza dhuha yajisoma kubanne gwe nabi tusomesa tabisoma ku nabi direct yajisoma kuki kubanne techina buzibuzona disintuf yajisoma kubanne ti nabi sallallahu alaihi wasallam yasalanga dhuha era kanya tulifenna katini nagandu wa inni la usabbihuha nenze njisala samu lakunga jisala nenze njisala katala jisala tianga atena kujulisi akweso kujulisi waje kubane abalala abasumiba ilimu akweso kujulisi waje kubane kuwa nga nabi hurayira tuchima nyiti ya sila mukaleti ni hika baka utusumisa hadithi yesija kubayi sabu يسمى كشي بسحب رضوان الله أجمعين دمو حديث لين يسمى بيهو
دم ما رأيت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سام لبكو قال سبحة الضحى سبحة تقي الصلاة صلاة الضحى سبحة الضحى صلاة الضحى قط نمون دينوك وإني لأسبحها نهنزن جسالة إني لأسبح إيش قام التسبيح تمنيم سبحان الله الحمد لله الله أكبر نيوروس سورو كجيان كتغيزات الصلاة كتب يونيب يونيب يلي منو مو حديث زنسة تو سوكا صلاة الضحى ويري تولي تجيغانا بانا تولي حديث زنجي جيغان إشوكو بيلي ومونو غيراكا tulabye ziri bbiri ku munana ni waliwo hadithi jamaa sawo endala na wa an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الأوابين حين ترمض الفصال صلاة الأوابين حين ترمض الفصال زيد بن أرقم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن أرقم صحابه النبي صلى الله عليه وسلم نبصحابه أبي مدينة إلانغا يلي مروان إلى زيد بن أرقم رضي الله عنه يلا كويس زيتيكا يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل سورة منافقون نعم abannanfuusi bwe twali mu lutalo olumu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yalulimu n'atandika okugamba banne nti bwe tudde e Madiina bano abantu bawansi tugenda bafulumya bave mu kibuga kyaffe Madiina lain raja'na ila al Madiina tunaddeyo mu kibuga kyaffe Madiina tugenda kufulumyamu abantu bewansi bano ategeeza munnabbi sallallahu alaihi wasallam nabi yali adhan wawansi ye wakitibu Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu nawulira ebigambo ebyo nagenda naloopa ewa nabbi sallallahu alayhi wasallam nibwe yagenda okuloopa yasanga watuddewo bajenos bonna bana Abu Bakar Umar Uthman Ali radiyallahu anhum jamia yayogera bonna bawulira yanavau na agenda niaba ya kagenda malaika Jibril alayhi salam nejani ayezu abaya kavau malaika Jibril naita ayezu atina binasumira bana qul lillahi wa fa inna al-izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al munafiqina la yafqahuna la yalamun ziri bili esoka la yalamun esoka la yafqahun ate dako la yalamun ebigambo ebyo byayogera saba nanfusi amiru waabwe ne Jibuli eno yakyali amiri wadde yafa Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu naye Zaid ibn Arqamun yabiwulira nebimukyankala nnyo nnyo okuyisaamu nabbi wa Allah maaso omukakkani ogemutambu nabbi wa Allah bwawansi ena ttiimu ye gyeyabiranga nayo erya mu lulime ne mu luzise kubanga omunnanfusi kitegeeza alya mu lulime ne mu luzise kati kihaga ono si wakusaaga era Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu agaanti yeewunya nnyo yali yaakavawo bw'ati nabbi nabasomera ayezo mu suratu al-munafiqun
bali mutalo olumu mutalo nabi ziyalimu sallallahu alayhi wa sallama nga kuolu kubanga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yali musajja wa nabi nyonyi ate bitagambi kasebu iranga wa musinkana wetu kasima iloko kaka wera wa kumbi wanu wajude obusungu kubanga wanu chirala ni wanu chirala oye muntu asinga okuba omubi ennyo mu bulamu bwo akulaga ekirala wano mu maaso nga wano waliwo ekirala ofundangako n'oli akulaga ebifaanagana wano ngaekiri wano kyakulaga wano wetalina buzibu watakwagala n'akulagirawo niye amyusa wano n'akusekera ng'ono obukyayi oyo mutyanga era agenda kukukosa abamu babaganda baffe benyini abamu giba mikwano gyaffe egiri close niye abo ababiri okulaga ekirala ku feesi nga ku mutima kuliko kirala abamubi tawoneka ogenda muwona oti ono ye nabbi sallallahu alayhi wa sallama Allah yali amutegeeza kitolaba nti baseka nti babewala si barungi kati Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayogera ebigambo ebyo naye nga bagamba ate okugamba nti bebe wansi bebe kitiibwa walakina almunafiqina la yalamun babanafusi bakimanyi nti nabbi ow'ekitiibwa sallallahu alayhi wa sallam n'abakkiriza baali nabo ebyekitiibwa bwebalaba ebebbeeyi kubanga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yali wa nusu yali mufunyi ava mu famire ya kigagga ng'ayambala n'atonya ate nabbi sallallahu alayhi wa sallama si mufunyi bali nga ne focus n'ebirowoozo bye tebiriku ebyo kwambala kutonya mumooli ekoleki amaanyi ge ebirowoozo bye umeegenza etya mu maaso si kutonya mumooli ekimusuza ng'akukunadde mu buliri umma egenda egenda etya mu maaso so singa bano Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bya maridadi bya kufuzi simanyi kubba sho ebyo kufuna likes ensi kumumatira kumuvunamira ensi byo bibaalimu kati nga balaba nabbi sallallahu alayhi wa sallama ne tiimu ye bantu baki bawansi ye Zaid ibn Arqam ono al ansari radiyallahu anhu sahaba wa bei sebo siwa kusaga niyani kati ya tukulembedde mu tuyigiriza nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama salatul awabin hina tarumadul fisal esala ya bene nya al awab kitegeza atawab isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana dauda dhal aidi innahu awwab mu surati sad isbir ala ma yaqulun wadhkur abdana daud dhal aidi innahu awwab al awwab yan at tawwab gu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam gumikiriza byayogera gumikiriza byakogera ko ate ofune ne kifananyi ku nabi wange gwe natuma gwe ta daud eri musajja wa maanyi ate nga yeninya nabbi muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri rifaro hospital manche kitegeeza olwekyo beta rifaro hospital mukatundu ako yaba munene okurifaringa nti wano tetujja kukusobola genda egindi tebayinza kurifaringa ate wawansi okurifaringa waki waggulu nti endwadde yo wano tugisobola mulago naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu kaseera kano ebigambo byali bimususeeko allah gakuga nti isbir ala ma yaqulun ebigumire eyo yedaawa obwe buweereza guma wafukuru abedana daud katika nkulifaringa ku muddu wange bamutanga daud alayhi salam amakuru yasanga obuzibu bungi dhal aidi innahu awabe balinyalamu kagambaako innahu
awwab yali musajja yeninya kati salatul awwabin yani salatul tawwabin ategeza mu salatul duha yibaita salatul awwabin isola yabantu abeninya abetefutefu okweninya tulooza nti bana babukira bukira ebikola by'obuseegu nti asobola okusala eswala ekyo esola y'abantu bakweninya abukira kano akawala akawereza emmere nekali nekano ka anet nekali bwanasala duha salatul awwabin isola yabeninya hina tarumadul fisal esinga kuba nnungi mu kaseera ng'akasana katabuse tarumabu arramubu kitegeeza shiddatul hadr akasana akangi era mwemuva ramadan mwemuva ekigambo ramadan arramubu mwemuva ekigambo ramadan kimwerabira nti Allah atonda abaana adamu buli abantu bonna gye bawangalye babogera example baziwera bye bamanyi bogenda mu bakiga abalunzi boogera nnyo ku nte kanabi agamba sallallahu alayhi wasallam nti eswala y'abantu bano ab'okwenenya akadde kaayo akasinga obulungi ng'akasana katanisa okutabuka ng'ennyana wansi wazookya alfisal sagirul ibil الفصال صغير الإبل إن جميعه تو يبتدأ في فصال. أبالي بالونزكو كونتة إن يانا تزجين دم مطاري تزسوق لايو إن يانا تجين دا سكرا واقع. وليو كوكب فيسوا كوكب ذا كسر إن جتو قامبو كينسوس يبتدأ نسوق لا. سكرا واقع. نين جميعه ويشتي ويشيري. Kati zisigala zitudde enjuba bw'etandika okwokya wansi watandika okwokya ne ziyimukawo kyategeeza ekyo tihina tarumudhul fisal ennyana bwezitandika okufuna ebbugumu ne zitandika okuyimukawo awo salaati duha ke kaseera kaayo akasinga okuba akalungi yageraageranya ku ŋŋamiya ento etudde wansi niyo olw'omusana gutandisa okutabuka wansi matandika okwokya neyimukamu hiina tarumadu alfisal ng'eŋŋamiya ennyana zitandisa okufuna omuliro we zitudde alina geraageranya ku ŋŋamiya kubanga zibaalundanga nam ne makanika wa booda waba akunyumiza ageraageranya byamanyi mu galagi ye kubanga byakulaki byalinamu experience kati hadithi kyetegeeza kyekiruwa mulimu akantu kamu mu hadithi akaseera ka salaati duha akasinga obulungi kuba leeti buli weekeerewa weesinga okuzitowa ku ssaawa taano nnya kitundu taano taano kitundu eyo weesinga okubeera ebbeeyi neno yonna yonna ekkirizibwa naye buli weegenda ng'ekeerewa ng'eyongera okuzitowa ni hadithi eno sinyangu yakuvunula yakozesa ebigambo byonna byonna byamunda salatul awwabin hina tarumabu alfisal ekigambo fisalu kitegeeza al infisal okweyawula ku kintu na eri kyagitumisa fisal kubanga tanfasil min ummiha ebitanisa okweyawula ku mama waayo nesigala tanfasil min ummiha yeyawula ku mama mama n'agendayo nesigala kyekitumisa fisal ento sagiru l ibil sagir al ibil gyebayita fisal nam al awwabin al tawwabin الذين يتوبون إلى الله تبارك وتعالى. نعم. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الضحى ركعتين عشرة ركعة بلغ الله له قصرا في الجنة.
دم وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الضحى 12 ركعة بنى الله له قصرا في الجنة أنس بن مالك كاتجيزا وقع عن أنس رضي الله عنه أتجيزا أنس بن مالك صحابة ومويزة والنبي صلى الله عليه وسلم انزل يوم مدينة فأمقرأ كبير جنبه بينش أنس بن مالك رضي الله عنه قاتلوغم حديثين أنت نبي أغنب صلى الله عليه وسلم من صلى الضحى 12 ركعة ومن توصل الضحى إراكا كم نبيري إنه حديث لغانت أتس صلاة الضحى سلوكوا لكا كم نبيري نينغا حديث لمو أكبس وابس وابتوف وايو بنى الله له قصرا في الجنة الله قنا مزم بلو نبيري مجانا إراكا كم نبيري Ninga is a Iraq is single queen Yuevu Kusalati Buha Munana. A kumine bidi had if a busiva busiva. Name in Wakagamba Gamba anti Ban Allah hula who kosran fil janna. Allah Muzimiro Rubiri Mujana. Al janna kosor. Ulambo Mujana Mbidi. You do dem bidi. Timuri mu maka. Timuri mu chukumiquatanu. Asatu kwa bili na zimba we mizigo zange bili ndio mo fomati ya jana mbili kubango bulamu bwa bantu bagenda kubira mu jana saba Allah jituwe bufanagana twinzo bufanaganya akatini ke twinzo sigira ke kifananyi kabaka kubanga kabaka yabira mu rubiri aina ba muuliza banje oyu muntu wo gungafunye jana aina katikiro assistant katikiro aina papa pismanyi barankani Gala, Abanakani, a very good ya, or you moon who shall like it to a shifan and the twins of Kusi, Girishitini, Tishina, Tisigan, Tetugan, Chifanagani, nay, a chomujana, Igwe, Weka, Winakwanga Kabaka. Abagala Galangabaria, Abagala Galachigas, a sticker of Kabaka. When have you a girl who cooked or have you cooked it? Sala jituwe. Oyu mtu ochi. Ngalika ataba nkalangama kumi ya atan. Bala vili ya boss. Kubanga ya kola. Naruwana. Neherekeleza. Biherekeleza. Neherekeleza otulo. Agene mujama. Neherekeleza. Ebiaba chala. Ngabetaga. Neherekeleza. Senti. Ngazitaba kuku. A senti. Ngozitaba kaho. Siza ngumi. Wabulanga bagala ya kantu wako. Ofune milioni makumi yana. Muda shika bili. Bana bange tusabira gane. Nevi ntusibi yangu. Tusangobu zibunga bagala ka video kadachi ikeji. Milioni kumi. Fitukuri lika video. Weogire kumsonge. Just ka video nti banange songe wetu ni wetu. Milioni zo kumi. Nenga wallahi sibi ya halal. Ni kumi ani ataliyetaga jaliwa hata nabagaga atewe tumanya abamanyi eze 10 na yazikola ki miyo ni 10 ozimanyi bazikutera oleje zikoma yo ahubwo kawo kogejja bugezi ntuna nakuvawo ngande iri 10 liyo ofrani ko kogejjo bote abakula bango otambula ngo ogenda akano msajja baddeki ekigere kino kiri nyeno kino kiri nyeri Chichi, sente weri. Okwele kereza. Ate, abaseka bafaa, batu sumisa, batu kanganyo muduwa. Iba tumida viva vinji. Iba tumida viva vinji, ngatia betafu. Tejireke kayo jama. Ilu kuna tulambu, tikale nga chile haramu. Neno wa haramu, siwe uli ya wanti kabira. Sizambi dene, tugende. Niye mu maaso ogenda okulaba nga wakosa umma olukoso olutagambika akasente sura Allah tabarak wa taala bwali basazeewo nti we muwadde jana agenda kuba kingi
agenda kubeera queen kubanga wano bituyita mu bintu bingi ng'ate obulamu bubyetaaga ninoga nti eddiini yange kangikulembeze kwekyo kati obulamu bw'omujjana bwa kusuuru jamu kasir mbiri tabaraka allazi jaala fi ssamaai burujan wajaala fiiha sirajan wakamara munira waliwendala tabaraka allazi inshaa jaala laka khayran min dhalika jannatin tajiri min tahtiha alanhar wayajalu laka kusura wayajalu laka kusura ejjano embeera zaayo za mbiri si bikomera embeera zaayo za mbiri si siramuzi ngeri waffe gye tusula mukafunda munankani bano balwanye babibeeridde omwenge bano ibanangalataasekobe siramuzi waba emisango mukatanga kubanga ennyumba zizaniganye ono mutamiivu ono munywanjaga ate ono yeetunda kati banaiba aba basatu basubira kuwangala bati ate nga bali close bati oluggi lwono we lukoma olwono we lukolaki we luli onenjaga emukubye n'oli omwenge gumukubye kati wayingirawo ate yeetunda abaana tugenda bakuza tutya mu bantu abo kubanga byasanga byakubawo naye yo ejjana kusuuru mbiri ده محاديث وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الضحى في الليل عشرة ركعة بنى الله له قصرا في الجنة نعم رواه الترمذي واستغربه ايه الإمام الترمذي قال واستغربه إلي غريب غريب يعني ضعيف الغريب في الحديث يعني الضعيف ابن نف كوانغ إذاك إذا صلاة الضحى إزباكو من البيلي يعني إزباكو من أنا سوسيكو من البيلي نعم وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل النبي صلى الله عليه وسلم بيتي فصلى الضحى ثماني ركعات كتنو حديثي يشكتو لقوي كموندو قوي راكا عائشة لقانت نبي ينجي لما كاقي ناسالي راكا منانا إذا الضحى إلا قمويندو وقسم بيوكوا أمرونج لكا منانا نعم anagambye nti ekyo nakyo bamugamba kigambe Aisha ayogedde nti wali mabega yagambye nti tirabako nabbi ng'asala essala eya duha ate wanatugeri yasala munaana arrawi adira bimarawa byonna Aisha yatusinga obitegera byatugamba wano zonna hadisi ate tezina buzibu nam qala almuallif rahimahullah باب صلاة الجماعة والإمامة هم لذيزة وكوغيرا وصلاة السنة زي سبود وكوغيرا كو وانو نهي وانو ابن ابسا جبان ابا ايلي مبازي ومتستس اسوال زنة زافو وكوغيرا كو ازا سنة زي شنو كتاليس اشتابو يشوغيرا كوصلاة ازا جاما وادي اسوال ازا جاما انغازا سنة اجازري تماسو nga istisqa kusaba Allah atuwe enkuba nga kusufu kusikizibwa kw'omwezi nga janaza ey'omufu wanaadagira kuswala eza sunna eza kinnoomu nga duha layiri tahajjudi witiri naye kati wano wetulaga agenda kuleeta eza jama eza sunna olw'okuba nti okusaala eswala eya jama kuba kuyina kuba kun imam akyayoda bigatta babu salati ljamaati wal imama omulyango ogwogera okusaala eswala eya jama n'obwaimaamu obwaimaamu obwo tulina abantu bangi nga bakola obwa imaamu ku mizigiti
naye nga tatulanga kubusoma bwo nga bwo. Buvunanyizibwa bwa imaamu buvaawa avaawa mpaka wa. Ekisaawe ky'omupiira ekyo mukiraba, buli muzannyi akuba ennamba bagimusomesa nga yiyo nti nnamba ssatu nti akavalinga eriya weti, olina okudduka okuva wano mpaka wano, bwe gubeera mu kifo bw'ekiti oba wano, bwe guba mu kifo bw'ekiti obeera wali. Tafadhal, tuli fenna n'obwa imaamu bwe buli. Tewaliwo omuzannyi ali mu kisaawe atamanyi nnamba ye eva wa mpaka wa, era alina watalina kusukka, ne bwe gugenda ne gulwa eyo etavaawaawo. Nze nali muzibizi, manyi byonnyo byakuzibira. Nnamba ssatu alina walina okukoma, nga ne weguba guluddeyo ne gunaedda kiika kkumi etavaawo, waaviirawo batuteeberaawo. So si nti nogulude okujjayo kangende eri. Kikyengezaako okutegeeza wano obuvunaanyizibwa nvaawa mpaka wa wal imaama agenda bikonako mu kitabo kino. Baimaamu baffe abasinga ku mizikiti gyaffe yalowooza atukulembera mu ssala mwokka, n'ebwerwa otukulembera ssebo nga bwe tukugoberera mu ssala ng'otusaaza n'ogenda ku mavivi ne tugenda ku mavivi, n'ovaayo ne tuvaayo, ne mu katale tukugoberera, ogula otya, bw'oba olinawo edduuka otunda otya. Ali azamanya abantu ababba ebipimo, akendeza ebipimo. Imaamu tetumugoberera mu ssala mwokka, tumugoberera n'ebweru w'essala. Abakudwa abakyakulabirako gye tuli mu ssala n'ebweru w'essala. Kati agenda kubeera ku salatu ljamaa n'obwa imaamu. Salatu ljamaa eyo gye mulaba, singa abavubuka ba ummeno bategeera naddala bavubuka emigaso egy'amaanyi ku salatu ljamaa gye balina bavubuka, emigaso gye bafuna mu salatu ljamaa, kubanga gy'okoma okuddingana salatu ljamaa gy'okumya okunafuya shaitan. Buli woddingana omuzikiti okuyimirizawo swala ettaano mu masijidi onafuya shaitan, muyokugwirana n'abakyala onafuya shaitan, muyokugwirana n'ebyedduniya bino okutamiirukuka. Batabani bange nzogerera mbagamba ekigambo kimu nti omuvubuka yenna omusiraamu ng'abbirira omwenge kiva mu kwesamba muzikiti. Kizibu nnyo okubanga oddingana omuzikiti n'okwata ku cupa. Wegina otumya abavubuka basiraamu ku kyalo kyammwe ngabbirira omwenge ojja kulaba yesamba masijidi, yesamba salatu ljamaa. Kizibu nnyo okubanga obeera ku masijidi dhuhuri masijidi, asiri masijidi, magharibi masijidi, tiate okwate ku cupa. Ayagala okunafuya shaitaani mu bulamu bwe nga musajja masijidi. Ayagala okuba nti shaitaani emusaitarako, muwamba, emwefuge, emweze nga yeesalawo gwenafuya masijidi. Buli weesamba masijidi buli kimu ojja kikola, buli zambi ojja ddikola, tayimu etuuke ng'osigaza ekintu eki linnya. Ono oyo ebbaadiru kisoboka babaadiru bayinza okukola ebyo nga wasigaza ekintu eki? Buli weesamba salatu ljamaa bino bye birwadde by'olwala. Ekisooka, omuntu yenna yeesamba salatu ljamaa ekirwadde kyasooka okulwala kugatta sala, tyekirwadde kyasooka okulwala kugatta. Edhuhuri emisanga ali bizebiza njagisala naswiki. Omuntu yeesamba salatu ljamaa ekirwadde ekisookerwako okugatta. Kale ate bw'atandika okulwala ekirwadde, jjukira obulwadde bukula. Obulwadde bukula ki? Bukula. Ekivaamu yali agatta ebbiri nga zigenda mu ssatu. Dhuhuri eyo njagisala naswiri ndi bizi ne bakasitoma degire.
ekivaamu agenda tukakwasuli nga ataali bizi n'okusinga luli ng'egenda magalibi olwekikuze ekivaamu yali agatta esatu nga kyeyongerayo ng'agatta ezi anti agenda otuka ku magalibi tenasala dhuhuri tenasala asuli magalibi ng'ali mu jamu atalina wasalira degeregeregere ng'ayongera kuki yali agatta ebbiri n'addamu ssatu kati agatta nnya olwo ekirwadde kimutwala tayimu etuuka ng'agatta nnya agatta nnya nazajja ziviirako ddala ng'akooye atuuka ewaka kuyisha ng'akutuse kamala okwebakamu njazuuka nsaale aba kyali ku maapu oyo ekivaamu ng'asalamu bwalumu ekiviira ddala ngaswalazi wakajjamu nti babai kyekyo yatugamba nabbi salallahu sallama nti innama ya ashaitaanu dhi'ibu l insan sitaani gwe musege gw'omwana adamu shaitaan gwe musege gwa binadamu lwaki yageraageranya omusege ku shaitaan mukimanyi mwenna nti nabbi salallahu alai sallama yamala ebbanga ddene ng'alunda ebisolo mu ttale si bwe kiri yatunulira ebisolo bye endiga n'embuzi mu ttale nga bisinga kweraliikirira kintu eki musege wa innama yaakulu dhi'ibu min alghanam alqasiya naye omusege tegusobola kulya mbuzi eri wamu gulyamu evudde mu zinaazo kubanga omusege sayizi yaago esayizi y'embuzi n'endiga byenkana ekyenjawulo guno guli wild ate ziri ziri domestic omusege teguyinza kujja nga embuzi n'endiga ziri wamu awo tegusobola gwe gubeera ku kava nga gutunula akabuzi akawomerwa omuddo ne katandika okuliiranga eri kebayagula naye kyewuunyisa yali agamba nze naawe kasite obulamu bw'edduniya bukuwoomera tutandika okusaalira mu ofiisi nja kusaalira wano ewaka nja kusaalira ku mudaala gwange nja kusaalira mu katale kange shaitaani ekumaze ekituleetera obutasaala jjama kulaga mbu obulamu bw'edduniya bukoze eki butuwoomedde nga laba okugenda ku muzikiti wali asaala ebbuku lyadde kiwanvu kiwanvu amaliriza akoze atya omusege gumusise omusege mu mbuzi gulyamu yeyawudde tekulyanga bwe ziba nga ziri wamu bamutomera kubanga mubamu ezitomere endiga ogimanyi endiga etomera empaji eyo netabako kyewulidde negera neri omuddu gekitegeera otya naye ng'ekubye omutwe awo n'enyumba n'ewuuma negenda naye yo kyekola omusege kyegukola awo sibatabaala awo yali ategeeza nze naawe kasite otandika okusaalira eyo ebbalibbali omusege gukusise omusege yaani shaitaan salatul jamaa kigambo kikulu fe abaami otugamba tusaale salatul jamaa ebyetaago byaffe bingi sikulwa nga shaitaani tusula mu butego bwayo ebyetaago bingi ebyetaago bya ssente biryawo ebyetaago by'emikwano biryawo nebyo bitugoya kati okuddiriza ddirizaamukko kusaala salatul jamaa nam عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه انزال يمكة تتوي جن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ومكوى الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم أبا سينغا وكوى قالين يسنة النبي بنا بلي بزاقلا بنا بلي بقلا السنة النبي صلى الله عليه وسلم
ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma yasukka hatta nezitali sunna nga yalaba sunna teyenkanika Abdullah ibn Umar teyenkanika echokula byako yenga gani nina duya kunkumula musafari taitawo ene sunna tujijewo yachama wano nakunkumula ngane yachama wo nga yalaba niyo ne sunna Nabi sallallahu alayhi wa sallam we yali emmere mu kawoteri nga bali mu safari nga bugana tugenda jindi naye tujja kulya ekyemisana mu katawunika ejindi ka restaurant yakagana nti walina okola ki okulya ate katebe mu position we yali atudde mu atuulira ddala waati Abdullah ibn Umar ne ku luzzi we banywa amazzi mu safari agati banne ti tulina okunywa ku luzzi we lw'ejindi we yanywa nali naye olwonga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yafa nga Abdullah ibn Umar atambula ne banne nga tayita mu kifo ne batunyumiza lumu bali bali mu safari ne bakyama ku luzzi okunywa nabagamba nti aa ennyonta tuzitereke oluzzi oluddako we yanywa ennyonta zaffe tuziseevinge tereka tunywe ku luli sobole okugyayo sonna eyo nti kale waliwo akatemerero nga baleka batunka n'ennyonta okutuukawo nga lwakalira okutuukawo ng'oluzzi lwakalira ogamba otusse kubanga jjukira nti eddungu oluzzi okukalira okutemya aba waludde nawo nga tebakyasobola kudda mabega wawanvuye kati nga n'ennyonta kyebakola kisufu ate nga webalaga mu maaso awo wonna tebasubirawo luzzi twakugambye tunywa amazzi simanyi otuwoleza nankani ABCD kati labye otuleetedde anti abanadamu bamanyi boogedde boogedde abeekyanze beekyanze lukezikezi bugezikezi mutu bagenda bagezibwaza ebitategereke n'abasirikirira waliwo omuti nabuuza nti mulowooza guno omuti guwerawo gutya wano nga tewali mazzi baagukuulayo nga we gutudde wansi waliwo amazzi baagukuulayo ne banywa amazzi neera nga ajjeeyo sunna nti wano we yanywa amazzi sallallahu alaihi wasallam ebyo byobiwuliranga nti sahaba ki yasinga okwagala ennyo sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam hatta nezitaali ye ng'alaba nti zisobola kugiyirako ye Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu wa arda atuyigiriza nti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nabbi yali alaga enkizo yeswala eyajjama ku yekinnoomu eswala eyajjama ezito wa madala 27 alfadh alwahid oba alfard oba al ahad salatu ljamaa okusaalira wamu ne banne ne bannoomu swala eyajjama afdalu kisinga wa ahsan kyabbeeyi okusinga eswala ya kinnoomu amadaala 27 amakulu eswala ya jama olede oba oli madaala 27 okusinga saddeeka ye wadaala limu wasaddeeka eddaala libaliki asadde ne banne abalina amadaala 27 ate n'agenda kusinza ebirala nfofolo ekyokulabirako omuntu agenda ku masjidi ekigere buli kigere kyateeka wansi mpeera n'owaka bwali asalidde waka naye bwali buli kigere kyassa ku ttaka nki mpeera owaka afuna ebyo omuntu agenda ku masjidi asanga banne salaamu nezibasala salaamu nezibasala ne kasimayiro ku feesi an talqa akhaka biwajihin talq okusinkana muganda wo n'ekyenyi ekiriko simayiro nawe waliwo empeera la tahkiranna min almarufi shay'an walau an talqa akhaka biwajihin talq tobanga akalimu konna akalungi kokakkanya ne bwekiba kusinkana muganda wo n'ekyenyi ekiriko simayiro
eno yibadi liki mpeira asali dewa kafu nebio na nyota dresara mono tole doli oyimusimaili nze nono noli hata mbatu gamba esola niwewe wede genda kumasjiti wede jame wede hatika tibuhuri haa baji mazede isi kwenda chika anabu chaba mala kamfu nanka niwa mpo msalu mpo msalu genda kumasjiti wede jame wede osuwe kari mpere za jama ofne winda lama basuhaba abamu ridhuanu Allahi ajma'in bwebachi ulianti bulichigeresho ulinya wa singo jaku masjidi impera nibasenguka nibe yongira ye wala nava ku nyumba za Nalongo na yasembere na agenda apangise kuza hajigundi owejindi distance ye wamvuemu integere abasoka abalongo fundala ne yafendala as-salaf salihin betuogela kwa ntuliku nkola yawe. Bali mulu senyiru lala. Nafe tulimulu senyiru chi. Elafe tuyetuma koli nya. Tituwa bajia kubikorua. Songe chitufu. Tuwa ina bajia kubikorua. Elinya lijia kujali oka. Fetuwa nagana linya. Weno kumpita. Wala chito mpita. Bali balo nagana bikorua. Tuwa afa koli nya. Echitufu bali mulu senye lulala. Nafe tulimulu senye lulala. Omusala fesora ya muita kuta ya jama. Era wewe muise yeko nasigalanga alinichiri nomu. Talaba uchiri wawo. Oyo nti musala foyo. Omusala fuga asokunza olunaku ngatasude juzu ya kurani. Eche unisa era nalabanga chiri nomu. Runaku, ngatasimi wade juzu ya kula neji. Nenga lewa chiri chichi? Nomu, tuwa ichiri wawo. Chiche ichiri wawo. Nti musalafu? Bali kubirala nyo, na feturi kubirala. Feshi tusobo dokula kushiba dechi, erinya. Eri tuwali kwa upinga bulungi nyo ni tupestinga. Evi kula tuwa hivale kire. Ebikolwa twabiwalekera ebigambo biwulidde katufuna tulaga esola eyajjama teyenkanika esola eyajjama na الفذي الفذي يقول سيجامو فذي الورد ببانا بانجرو غازي فذي شتجزا واحد فذي شتجزا وان نعم بسبع وعشرين درجة نعم ولكن عن ابي هريرة رضي الله عنه بخمسة وعشرين جزءا Onatalaga era madala bili mwata wala za bili musambu wana ntiswala yu mtu umu era banji musinga madala bili mwata hadithi zombi ntufu imu ilaga bili musambu atenda ilaga bili mwata na hizo nantufu era sigarange swala ya jama ya bei chile tido kubante swala ya jama ya bei mbani wetuwa tudi nabu ebimu kubirigiri nyise bey betwa tusala nabo mubamu abaddu ba Allah nga mikwano je mu masjidi omu mwenzo kuba tulimu abantu 13 nga mulimu omuddu wa Allah ogu nga VIP eri kati amanya gafulu kuba gali kulupa kulu kuliko omukulu nafe batu isiza mwao kamba buzi singo tambula n'omwana wa kabaka ne musanga road block otegana mubuzo huyo agabuga nti abo nandi nabo mbaleke tugende abo nandi nabo bulufira musala tulujama faba musitu babalungi nye ekiria
naye tuyinza okuba tuli mulimu omuddu ogwo ne tufunira kati nabo bonna bonna geyemu ku makulu ge swalatul jamaa mulimu ba awliya Allah mikwano gya Allah ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Muno mu nsi mulimu abantu nga batambula balya banywa naye nga mikwano gya Allah, mikwano gya Allah egy'oku lusegere, lwakuba ate ffe obuzibu bwe tusanga ate ffe tulina byetu era tweyita byeyite. Olinaga nze ndi mikwano gwa Allah, mikwano gya Allah emituufu abatalina nakyabimanyinako, abatalina nakyabimanyinako era tebimukwata nako. Yakola ibada ze kusimibwa Allah alirabireyo ku kiyama. Naye wani waffe tumanyimu abantu nti oyo mulabu oyo nti mukwano gwa Allah, era nayimirira nagamba nti nze wano mu Uganda wano sisaaga tetuweeramu nga babiri basatu, tuli mbatini nnyo bakwano ba Allah. Ekyo kifu naye nga ekituufu mwebali naye batibabimanyi era tebibakwatako. Obuzibu bwe bujjira era wekifiira ku kyetuuma, kubanga ogenda kukola ensobi, ogenda kufuuka kabona, otandika okugaba emikisa, ogaba obugagga, oboggola, bonna bali bayakyetuumye bamaliriza babuze ne babuza. Ate ekivaamu tebaddamu nga takyasaala. Bambuza nga tosadde, nsalidde Makka ne nkomawo. Mbaddeko e Makka ku subuhi, kati gimaze enkomyo. Ate tusadde n'omubaka. Inshallah, inshallah. Basinga kubeera mu Asian countries. Ali awo tasaala, baba bagagga bavundu. Kulwaki mu bano bano wati gwe ennaku zino abakola amazambi munu abagola mu bwenzi. Ekitunadde ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallam munyiivu. Kati jukira abantu ngaabo era baba mwebali ababukoze. Aga nti yantegedde. Yantegedde. Kubanga tuweza kubona abantu bitaano lusanvu nga temuli mbakoze ebyo. Muteekewo no sente bwe ziti. Nabbi munyiivu sallallahu alayhi wa sallam naye ekiro. Kati awo yakoze ezzambi ngeri zaaleetako obuleesi nga bamuteera awo ngazingazinga ng'akuba mu jjuba atwala bali mu nnyumba ye ngatandika kulya. Tebakola basinga nnyo mu Asian countries, Malaysia, Indonesia eyo watyo tategana zipakisitaani ezo kirevu kiva kunoonza n'oku kukifulamu ekyesuubo ninga tasala mbuyi mukwano gwa Allah. Kati devo kwali takyakola ki ate sala yaki nalinya levo. Ekituufu ku bakwano ba Allah babaamu naye kenyi aba teyeemanyi era teyeetaga nabbimanya alibimanya ku kiyama. Naam.